akukwata ku mukono n'akutoola mu balala kiba kisa. Bwe bamwegayirira okukwata omusajja ono amuwonye, ye kye yasooka okukola kumukwata ku mukono asooka amugye mu balala. Akukwata ku mukono n'akufulumya mu kavuyo. Akukwata ku mukono n'akufulumya mu katogo. Waliwo omwana yakubye oluyimba, simanyi oba mulokole oba si mulokole, naye oluyimba lwe lwankutteko. Yagambye nti ebibye byali vulugu, ebyenfuna vulugu, ebyobulamu vulugu, ebyensoma ye vulugu. Talina gwagamba gwe yasoma naye alina ekifo mwali nti anaamutuukako amugambe munnange twalyanga ffe n'ekiwoogo ku ssomero. Ebyokusoma vulugu. Talina wakika gwagamba nti anaamuwa kapito vulugu. Bane munoonyeze ku luyimba olwo vulugu. Naluwuliriza ne ngamba vulugu, ne mpulira obujulizi obunene. Katonda asooka nakwata ku nkono bw'ati n'akujja mu vulugu. Yenkola ye. Vulugu nga bwe bulamu bw'olimu.